Abantu bagenze mbungi ku kyalo Mpogo mu ggombolola y'e Mpenja mu disitulikiti y'e Gomba. Okuziika badde kansala ye Kamwokya James Kakooza ngo n'abantu abatannamanyika baamukubye akatayimbwa bwe yabadde akola dduyiro kumpi ne Centenary Park. Pulezidenti Museveni yakungubagidde Kakooza ng'omubaka we bw'atise minisita wa Kampala Hajjat Minsah Kabanda. Omugenzi amuyise empologoma y'ebyobufuzi mu Kampala era nti y'omu ku babadde basinga okukunga bannakibiina ekya NRM n'awera kyabaamuse ab'ebyokwerinda baakubayiga. Era bino bye tuliko bino ebituzuuza tubireke tubere nga tumanyi ti ono munnayuganda era tuli kintu kitya. Pulezidenti Kaguta Yoweri Museveni ow'emmiliyoni 10 awadde y'amabugo ga siringi obukadde 10 n'asaasira abafamire olw'okuviibwako omuntu w'omugaso. Bannabyabufuzi okuli aba NRM n'ab'oludda olw'obula gavumenti batenderezza omugenzi Kakooza olw'obukozi era alwanirira abantu ba bulijjo. Tuze wano tusanyuke nga tuwerekera muganda waffe n'omukyala namwandu naye ategeere nti bw'abadde tajjaka abadde ali mu bantu ng'agezaako okutetenkanya okulaba nga Kampala nnungi. Era nyimiridde wano mu bigere bya pulezidenti waffe Kyagulanyi mukulu wa Kakooza. Yanyweredwa nnyo okulaba ng'omusajja abadde akuuma sekurite mu kitundu yafudde ennyondo obwembazi. Ajja tutwalire ku babbi, atwalire ku batemu, kubanga abantu abalungi tewandyagadde babeerewo. Mukama akuwa ekimuula eky'emirembe. Akayimba ate ke kali ke twayimba. Yakayimba nga nno kali katuyambala ng'engule. Okusabira omugenzi kulembeddwamu atwala obusumba bw'e Mayungwe Reverend Alfred Kayijuka nga yambibwako kanone eno matovu tegeebikwa eyenyamidde olw'ebikolwa eby'ettemu n'okusosola mu mawanga bisose. Saagala muntu asosola mu mawanga mu madiini kwegamaze bibi sikyagalya ddala. Baba asalawo okumumwereza alikungula mu nnimiro ye eŋŋana embi eyali giyokya ate lisupa eritwalibwa buuza muntu gwolibaawa. Wabula abadde wakacyankalano bakansala b'ekibiina kye NRM bwe bagaanya ab'ebibiina ebirala okusitula omulambo gwa Kakooza era bwe batuuse Magombe balemesezza ne bannaddiini okusaba essaala esembayo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.